nafe ku kimu 3 akatonyeze 3 radio fence nsuzi weekend pala pase tuba tuyingiddewo muzere mega tondigemanya andi wamune ganja fadi bingi nyo bikuno beranga tukuwa information yena ali mu entertainment tukuna beranga tumukuwera ddala bulungi nnyo amone gone engeri gigatambudde mu ggwanga Uganda most especially mu entertainment tuba tuganoonyereza ne tugakuwa wona okayo wali information gwe tovaako tukuna beranga tukuwera ddala information gotasanye kubera nti osubagamba munno nti abakulu batuusidda wali ku weekend pala pase amuzere mega ton wamune ganja fadi musiramu nize no kadi yange y'ekibiina ki national oli kababi ndi kababi bwakiso olabye nze nagamba sigera kati ngadanga yakive njogera kino njogera kino sajja batutadde kababi bwe tutinkula amasimu bwe twasuze tukukunadde nga lumonde mu kikata sauda madada tontisa tisa madada yakubidde simu na tisa mbu oyogera ebigambo I have to talk asinzira ku nino okwogera bwe bamye kadi awakale ayogera mwogera ebigambo abantu batamanyi nti abagenda okaba be basinga obungi tukira nti ekifo mubaddeko abantu 5 8 kakitegeeza nti ku 5 ababadde bavuganya ku kifo ekimu bagenda waako ogwo ekyo kifo kimu era bali bakisuubira abana biwoobe kuliko abali 10 bagenda waako ogwo omwenda biwoobe tugenda kujja waawo sauda madada totisa tisa naye ng'abantu bange abewamala wadi mubeere bagumu ensolo ku kizigo kweri ganja buza ku bantu yes wanange abatuliza ku radio 4 katonyeze 3 ensunsuzi tujja ne tubawa amawulire agatambudde mu the weekend palapase tuga digestinga gonna agakuta kati mu kisawo kya entertainment gwebera ko itane munno ensonga twabika nti tuzitanya mu tofo bwa muleme ko yagaliza mwe ko mutu sebo abera ku radio 4 nawo zanze ze kanfuna information anti wadde eri mbanne nagira no fe bintu nga tubitegera era babatenda bukugu abawuliza radio 4 gye batambulira baba bakugu ani kati fe tukola baba bamanyi wiki eba namba tuganonyeza ate tugabaamu munda ekintu tukibaamu wali okategedde so tugenda bera nga tuyitako mu bivule byabadde na ku lweggulo Sindi naliko naye before the kivulu nakula baawo interview yali yakatawe nnyo naye omwana oyo anjagala by the way ndowooza gundi nga wakatandika zizimu ku interviews nga nakatandika oyingira system eno ate nno kiba bwe kiti buli wabayo n'ekivulu alina okumpa interview ate Sindi muntu bana Sindi anyo Sindi anyo bobo kola naye interview owulira ng'ekintu kiflow nga kuwa vibe yangambye mega interview eno ebadde nyimpi naye nnoonyako ng'ekivulu kiwedde nkongera interview empanvu mpa abantu information ngamba Sindi nga wanjagadde abantu balabe kiki naye Sindi omukazi oyo alinamuko kulyanyi so tuyiteko naye obwabadde ebivulu bingi Sindi Daxi bamwita Davidiani obuyimba abaluzunguzungu nalabye musajja wange Nurudini kye yeekola n'essimu yabadde agikwata ati agikutte essimu yabadde ng'ennema naye ntege weekoze bintu tugenda beera nga tuyitako ku kadi ya Nopu tulina abasajja baffe abali mu industry muno mawulire abali mu entertainment bonna tugenda like antu bakubamu tochi so bangi nnyo omusajja wange tegusuulwa ali awo toli mwavu mutego gwe mwavu bamukube abaddayo segusuulwa obadde statement yakoleddwa ne bagamba nti bannange yakututteko kadi akusinga enkizo mu byonna tegusuulwa ono abadde attaanya ensonga tuli mwavu mutwego gwe mwavu tukizudde entoli z'okolera eno sizezaawali wali walalamu nga abadde maaso era nga wemusanga ngamba Moses ekintu tukitwala era mubeereewo nomwaze wendi nze kasita yadduka egundi kunansana municipal tegusobola yasooka n'atagalatagalamu yagende ne nansana eno ne wamwokya kagundi omuliro gw'abazambaali bakaana kambaata ate nogundi eyamukuba ono sewanda gino yalemesa tegusuulwa yavumba tegusuulwa kati ekyasinga okunnyumira beesisinkana kati sewanda gye yamuvuma leero tegusuulwa naŋŋamba naye omusajja oyo nga nkuba nnyo ntegeera nnyo ne mugamba omusajja mulumbe mwongeremu mwegoddemu kakati yandese naye kaamukuba left right n'addayo ku kifo kye nawo ne bamulivula nina musajja wange ono sibitooka bamulivudde ayogera awo gumugumu naye bwebito bwe biba awo wonna tugenda beera nga tuyitawo tulina ensonga ya Sami ne Bebe Sami aliena ate nayogera ebigambo Bebe si musanyufu Bebe si musanyufu ate era ne bwe yagenda ew'omukulu aliwa ku kitebe president
Amugana emani gwe. Abantu bagaye nti nkusomedde. Ganja ate Sabi obutabeera ku muzuuli. Sabi mufere. Sabi kye yakola mu kusooka ne Sabi mufere. Lwakuba bebe muyaye. Kyasooka ne kimusaba ssente ne kisoma ennamba. Bwe kyasoma ennamba bebe n'asuulako emitwalo asatu. Ne kimuga banange rasta nsobezaamu ssente zigeze wala si ennamba yange eyo. Tugenda kutuuka we wa Sami. Bebe teyakaayana n'akyongera endala. Kaakati ng'akiwulidde ate kigamba kampimemu. Ate gundi yakiwaayo. Ono n'akola ennyo obubadi gwe bakuba ensingo ne zimenyeka. Ono simana Nobati. Nobati amanyi takiraba ng'ekitegeera. Yalirabira ddala nga ekizezere ekiri awo bambi. Musajja wange Frank Antambi. Lwaki oba oyisa munna amaaso bwoti. Tugenda beera nga tuyitako na Frank Antambi. Bamutadde ne mmala ne mbatwala ku kyemisana. Baalidde banywa. Nategedde omuntu abadde ali akawunge. Nalabye Entambi ng'asolobeza. Nyama ya mizemmire. Nyama miringula. Yamaze kudda waka n'agiza obwenkulumu. Ne mbutuufu yabadde alabika bubi. Entambi yalabye naye bavudde yageze essimu. Agomba nakunaku guzimba gatano okuyita ku. Yageze makomera. Makomera. Obuuso bonna buguddemu ataddeko akatalabuusa. Yalabise bubi nnyo. Yampadde emboozi y'ekkomera katonotono awo naye so baamukwata batya. Omanyi musajja wange nali naye apakunkana. Bamukubira jangu okimbe essimu. Gatoni kasooka ekimbe essimu ne mugatumalirize interview opakunkana ki. Abugujja na kumbe yeetwala mmida. Si wangu awo. Ne bakwata. Ali omulala gwe tuyina awo. Tuyina Kamiri ne Danira. Tujja yitawo katono nnyo. Ebintu abyaga ne tetujja bimuwa. Fuutu ono eyali namugongo batuzanyirako bambala ebigomesa ebyo badaliza so ne Shakib ne Rickman so awo wonna tugenda beera nga tuyitawo omulungi ali ku radio fence nsuzi tuyinza nofuna obudde n'otukubira kasimu ne tuwayamu bulungi nnyo show yammwe n'otubuulira amawulire agali eyo abantu bawangala ne baserebu ku byalo serebu beekola obusolosolo okitegeera baleekaanyiza abantu ebidongo bakyusa abakazi basuula obupiira mu nguudo bintu bingi nnyo baserebu bye beekola so tusobola okuta amasimu abantu ne bawa complaints zaabwe ku bayimbi ne bannamawulire. Okay Ganja tandike ku bivulu ebyabadde olunaku lw'eggulo asinda essanyu naliko luli naye kansoke mpisewo kano naliko luli naye nga tetunatuuka ku nsonga ya Frank Antambi ne mubuuza ne mugamba nti gokkiririza mu kintu ky'okusiba omuntu ng'akwogeddeko nangamba nze sisiba era nowonjogerako nkuyita ne nga muganda wange lwaki ontwala buzibu buliwa olwo nga twogeramu sikutwala misinde nti ate kusibaasiba twogera bingi nambulira ne ku projekiti yaabwe eno n'omwana ono Omega 256 omwana ali si wakuyimba mu luyimba luno sindi olwedde oluyimba lwaliyo myezi 3 we yamusanga mu studio si omwana sindi yagenda olaba omwana atasobola okugattamu bulungi n'amuwa ne bagenda naye bambi omwana lumukoledde so tandikire ku kivulu kya Sindi bwekirabye oti ekivulu kyabadde successful nnyo by the way obweraliikirivu bwaliwo ng'abamu bagamba nga talanze nga takoze eki naye Sindi ekituufu kiri nti ayina amaanyi ayina abantu abamukkiririzaamu ba diehards be nina ekintu kye nnali njogerako emabegakaawo etugamba abantu nti bateeyo ogiraba gye balina ne Shiba Kalungi ekituufu kiri nti Sindi yali asingamu abawagizi abaali wali ku ground Sindi alina abantu baabo ate agatta age bracket si zonna alinamu abakulidde ba myaka 45 nina ekibuuzo kye namubuuzizza ne mugamba nti ki ekikuyamba okubeera nti ogira okola ki obeerawo nga tovaawo pakapaka nangamba nti ye akyukakyuka n'enkyukakyuka bw'alaba nti trendi eri wano awo watambulira tata kati ayina classes ez'enjawulo kyova audience ye nnene era twalabye ekyabadde wali erugogo Millennium Grounds tetera kubika nnene gune sewawe wali gundi obadde gusala abantu okufaako obufu ono yajja n'akatiba ono omwana gonokireva gye lugogo erimu ebigundi bingi naye kino kinene kitegeera kino kati waliwo gye bayita Zoe Ground ate waliwo gye bayita eno Millennium mwe yabadde kati wate waliwo Lugogo Cricket Oval so weeziri awo naye Sindi yakulaze nti abantu bazze naye nga bwe batunula mulimu abaana bano ba teens okitegeera mulimu abaana bano ba 20s mulimu abasajja abakulu n'abakazi abakulu okitegeera era ndowooza twali wano I think week eno yennyini twalaba Adam Kungu wano
ne gashumba abali ku luyimba lwa Sindi bakola ki badigida banyeenya ne balwogera ebigambo bingi ne honorable Mukasambidde ne batenda quality ey'omuyimbi okitegeera kitegeeza nti Sindi ayina amaanyi oba oli awo abadde underrated mu mbeera emu oba endala naye eno bato Shiba gye yamuwa yalaga amaanyi ge okitegeera negajjayo okuva olwo taddanga mabega ate abasinga baali boogedde ebigambo Shiba yayamba Sindi okukola ki ngamba yi bano music industry bagibaddemu bagirabamu nga ndala nnyo gundi yamuwamuko ku masannyalaze kuba gundi yali ku peak tokyala nti ogw'omukisa Shiba yali ku peak kati mu kuba ku peak ekituufu kiri nti bw'abanga mbayimbi bonna be yatunulamu abakyala nga bagamba nti ono gwe tugenda obbatolinga naye ne babasengejja ne balondayo Sindi balaba class otegeera ebiseera ebyo teyaliiko nnyo naye nga class ye nnene kati bwe bakiteekamu nti bato abantu abategeera music n'abawagizi ba Sindi ebyaddala era tujjukira abantu ba sidelininga ne tulaba abadda ku side ya Shiba ne tulaba ne Sindi ne bwe tulaba abadda ku side ya Sindi bw'oba tunuulira mu butuufu nendaba gye balabamu ebintu nendaba gye balabamu music olaba nga baali basuumuufumuko okitegeera kati eyo bato n'emwongera amaanyi saawa zino bwe tugamba nti Sindi mu bayimbi abakyala teri amuwunyamu oyinza obutakiwakanya okitegeera kuba Sindi ekisooka ali versatile akuba styles ez'enjawulo bwe tudda mu dancehall avuganya n'abasajja n'abasajja bangi bakuba n'alivula n'asuula wali ebbali nabo bakimanyi okitegeera wabayo muyimbi avaayo avulungutane amweyimbamu aga nti kati musobola oyo nzaamukuba so Sindi muyimbi w'amaanyi kivulu kye kyabadde successful obuzibu bwe twafunyeemu live yabadde ki live simanyi yabadde yakayingira ku stage ne bitabuka era ngoma obwedda ziri awo nga ziringa bimu kuba omuyimbi nga Sindi ekituufu kiri nti aba yeetaaga saawundi nga enteekateeka ziba zaawedde dda nga ye agenda kutuuzaawo butuuza ddoboozi lye kubeera we byatereddeemu abantu ne banyumirwa live band lukoba ku lukoba bantu badigida luyimba ku luyimba kuba nze kati wano twabadde nga abali mu kaliyoki yabadde nga kaliyoki naye ffe twabadde twagala kiri Sindi oli yennyini okitegeera ajjayo amaloboozi bwagambusa bwagakkiriza atudde n'agamba kyekyo eriye yankubidde yabadde ku terefayina naye ng'awoza kimu Sindi atutta Rashida Sindi atutta bannange Sindi atutta bannange so omuyimbi oyo mukyala w'amaanyi nnyo ate n'omukisa ayina mungi gwe wobereddewo n'ekivulo kyo oluyimba lwe kati ndulabyeko awo ku YouTube lulimu 1.5 million era omanyi waliwo olutalo simayo oba lunaggwawo bashiba Olix ne ba syndicates Shiba bwe yata oluyimba somebody I think lwali mu weeks 2 nga luli mu miliyoni kitegeera ne boogera muyimbi kyata oluyimba within 2 weeks nga luli miliyoni emu lwali miliyoni emu in fact luno zaabadde ennaku 8 ng'odde lwakoonyedda miliyoni katubanjulire bannaffe abajjula mu financial services bano nno beewaayo okulabika nti bakwasiza ku baana ab'obuwala abaagala okugenda ebweru kukola ggwanga lya Saudi Arabia, Jordan, Qatar, Dubai naye ng'obusobozi bw'ensimbi tebuliiwo bakuyamba mu kye bayita foreign employment loan oba okuteekamu ensimbi n'osasula ng'otandise okukola gwe wenna ayagala okuganyulwa mu nteekateeka eno olina okuba ng'oli wakati w'emyaka 20 paka ku myaka 35 passport tulina babikolerako okubafuna yita ku namba y'essimu 075 26 73 640 Jolam Financial Services bakugamba nti tambula kati osasule oluvannyuma. Nze Dr. Senjobe Richard nga nsinzidde wano ku kitebe ekikulu lunaku lwanjagadde twogere ku ntaseesa Prunus oba Prunus africana omuti guno gukula ne gutukira ddala mu meters nga 12 entaseesa amapapajjo gaayo bwe tugakolamu ensaano ne tukolamu decoction na Prunus tonic ekyupa eno ffe tugikola aba Biv Organic ojja kujjanjaba obulwadde bwa BPH oba prostate gland enlargement eyamba nnyo ku diabetes mellitus abalina sukaali ow'ettuluba eryokubiri eyamba nnyo preventinga cancer w'amawuggwe kansa w'amabeere n'okujjanjaba obuzimba obubeera mu mabeere eyamba ne ku fibroids ebizimba mu nabaana bako ku STIs osobola okugyamu ensaano mu papajjo n'oteeka ku mazzi agookya oba n'ojja ku Biv Organic n'ofuna eno enteeketeekere ddala opimako obupimi busaanikira 8 ku makya 8 akawungeezi
ebirwadde ebyo n'osobola bigoba ze Dr. Senjobe. Yes, abali mu zaakedi bawuliriza babaako ng'ensonga bazikwasaganya. Atataddeeko yafiirwa. Yes, wano. Wano wali information. Okategedde. Okay, nga tuvuddeko ku kivulu kya Sindi. Yes. Byonna byabaddewo. Dax Vibes. Yabaddewo n'ekivulu. Nabyekaawo Principal ng'azina amateera. Adigida. Era akavidiyo akasinze okuleeta obuzibu. Ono bamuyitaani yazze Bettina. Aliwo. Yazze n'abuuza ku Principal gundi n'anyiiga Babi ne mulaba nga anyize bw'ati. Ng'anyiiga kale yabadde alina kyalowoozezaamu Bettina anyize. Naye gundi nga yeekola ebintu ambassador wa Firebase. Kanyama. Ikanyama. Anti kati bakanyama bonna babasiba. Kati bambasada be balina okukwata. Nana byambasada. Nange alagira wa. Nalagira wa. Naza sibemi. Kufu n'engamba ambasada. Ayinenga emulinga gundi. Emulinga eryato. Abaana babadde wali nga beetala okufaako obufi. N'ekivulu babadde smart nze kye nasinze okwagala. Naye wayiswa mufumbiro. Wayiswa mufumbiro. Yabadde avaawa. Musuubuzi. Akubye kirebolerebo ataddeko ebintu bye. Ye yasinze okusanyuka naye ennyambala yenga mbi nnyo empale nene bweti banne bonna abali awo okimanyi nti awo babadde bategekedde ba corporate bonna white naye nga yegundi ate nga yeetaladde naddeeri ye yabadde enkoko enzirugavu teyabadde enkoko njeru. Wayiswa omufumbiro Wayiswa kasisa yagamba mbu ye taswala ne mmuta ne ngamba Wayiswa kola by'oyagala yeyagadde okitegedde. So ekivulu kyatambudde bulungi ndowooza abayimbi basinze kubeera wa Dax abaza omuyimbirako ono omwana ava piisi n'awanika ekijjuuti agufudde mugano ava piisi mutuufu okuwanika ganja. Omuntu yenna alina omubiri omulungi wanika. Obuzibu bwe nnina kankuleete wano. Pink owanika ki? Pink naye yawanise. Nina video sebo ng'asitamira abantu bw'akunama olubina bino olwo. Pink kika kyako kaala. Pink, let me say this. Pink wakola bubi. Okyogedde. Pink onyuma kuwulira ng'oyimba. Muyimbi mulungi. Toddamu kusitamira bantu. N'aleega obugulu yeekubye make-up alinga yeekubye biki. Obutimpa. Ate sigwe gusoose. Sigwe gusoose. Agifudde mmanya ya nkoko. N'ava piisi kati akantu kaakola. Anti buli wagenda ku sha sooka n'awanika okugulu. Emutuufu awanike mwawanike. Luli empale essibu. Ate luli yawanika ng'ayambadde zino zirusazo. Kati ze ziti ezo. Oba ze bayitagi string. Lusazo bweti kati bandowooza baamugambyeko kalindako ayambala zino ez'ekikadde obeerawo nga weetegereza kati tuba ku mikoto gino nga tutinkuula bw'omala okulaba ne kiba kiti ati nendaba ati nange mba nguddeko bigwe tikitooka eno ekusuula mu vidiyo ayambala atya yasooka lusazo kati nga bwagira bw'ati nakyo saagala kwogera naye nga waliwo olusaze omwana oyo ye yabala ebisajja bye byagala saawa zino yazeeyo mu zino ez'abajjajjaffe ajambala yonna n'ebikka bulungi nnyo akasaawo nene eringa kati ne bwawanika bannange oyo omwana zisuminaako buzibu yakola bulungi naye Pinki lekerawo okujanga yayambadde akagundi akampi bwe kati tayina kabina yakula alinga akubye sama sebo ali steady mbusebo naye awanika adigida bannange temukiddamu na kino ekiwala kino kyayimbiddewa kino kigundi kino kidansa kya Shiba kirita dansa kyabadde kino oluyimba baluyita engalo performa kyaddala naye oluyimba lulibo mukuba engalo bannange nani agamba abayimbi bano abakazi buli kaseera bayimba beebamba bwe bati obwedda yeebamba bwe bati bwafukula bwati era yetwala abasajja mbivulu so njagala obeerewo ng'okimanyi baba bagenda kola ki era gwe gye weetegereza ebivubuka ebyo ebikeera naddala bino ebisasula mutwalo ordinary ekyebiri ebyo ebikeera ebituula awo gwe tegeka ekivulu nga kyabasajja bukolooza oba binagi bano abakazi nabo baategeera kyova bw'atuukawo asooka n'ayiniiguliza bw'ati ababala n'asitaamiriza bwe yeefuula akubagana amazina ga wansi kebakola kebayita kaseenda baguzi endulu netta omulabi kati olumu bayitayo ko ku bavugizi byabwe bisajja ne babisikayo Shiba ya gundi yabadde alina omuzogo spice nakano akaana kano kaliwa kagundi akali ewa Jeff Chiwa kajowiranda kakikola nnyo okitegeera karoka sita ate tukikola kati ono nwaji yabikola ate n'akuba abasajja omusajja omusikiriza bamunyiganga nnyo omusajja wakati mu musikiriza bwe yasemayo n'akyali ku kitaano ashemereddwa mu kushemererwa ate omukono enkondo ku mutwe okitegeera so abayimbi abakyala bagikozesanga weapon kuba ebimu ku bireeta abasajja mbivulu
olaba mibiri ebyo kuliisa ku maaso. So Dax Vibes nalabye abooluganda abatuula nga batudde awamu. Yes. Nalabyekaawo omusajja wange nga tukigale wali awo Chairman Nyanzi. Mpozi wange gwe basinga obutaagala mu Nuupu. Wadi yagamba. Tacha gundi ono. Kati gundi yalidde empanga. Aliwa. Lwakuba kano kaavaayo kasikayi soda. Sikayi ye tebamwagala. Kati saawa zino alidde empanga Kaweesi. Kaweesi gundi ono akubye ebipande nansana n'abimalayo. Tayagalwa. Chairman Nyanzi yaliwo naye ennaku zino ngenze mulaba aguzeeguze ku mitima gy'abantu. Kyatereeratereeramu. Tekikyalinga luli. Luli abantu bakuba bafuutu soja bennyini nga boogerera Chairman Nyanzi ebikikiniki. So family twagirabye. Family twagira nale banjo mani. Waliwo sister waabwe oyo. Aliwa. Oyo omukulu ng'oggyeko Kayemba. Ono yabaddewo. Waliwo omukulu oyo sister waabwe naye yabaddewo. So abantu ne beeyagalira ddala Dax Vibes n'akooka. Of course yabadde live band. Enagezaako. Ndowooza yabadde time y'okolayo ekivulu nga kino. I think yabadde time. Ekisookera ddala abadde atuwadde music myaka 2 egisembyeyo. Buli mwaka Dax Vibes kati abaddeyo n'oluyimba nga lw'amaanyi ddala okitegeera. So kabadde kaseera ke ng'ayengedde. Kuba Dax Vibes aludde mu industry. Ndowooza kati emyaka giweze nga 8. Okitegeera. Ate kati atuuse ekiseera nga music waali. Nga alina okuwa ku bawagizi be. Alina class. Kolabo bambi zimukolera nnyo. Yes, kolabo zonna ndaba zikoledde ddala bulungi. Luno oluyimba olusembyeyo ng'alina ono omwana wa Swans Avenue. Elijah Kitaka ntambula bulungi. Bane gwa murundi ogwasusola ba ku kitaka ng'ayambadde bulungi kata yambadde sikaati z'abakazi. Banna. Yabadde smart. Pini obaya omanya agenda n'agira naye teeka pini ng'alinga engulu. Lwayambadde empale ayambala ebipale nga bireberalebera. Yabadde smart bambi. Yabadde smart nnyo najja na performing. Ennyambala eyo aba abalaki. Ennyambala eyo nnyambala yeriko. Akopa nnyo style. Funayo omwana wo n'akwambalira mu bwati. Najja okulabako ng'oli ne bakulu banno. Atadde pini alinga engulube mu nnyindo buli wamu. Alinga bino ebite bye balambalamba. Kakati yeyo style ye ndowooza atambulira nnyo mu bigere bya gundi ono Banaboy. Amufaanana namu yamusikamu. So yeyo style ye ya performing Dax Vibes naye na performing bulungi nnyo eddoboozi alirina ekitone ekyomu ekiri. Ndowooza gundi yasooka omuwa omukisa. Moses Radio kayimba mayumba 10 tumujjukira okitegeera yamusanga mu studio namuga legend njagalayo ko kayimba nkuze nkwegomba biki namuga nja kuwa yanyumya store awo nagira nga amutambuza nebo yatuuka nawe yingira studio tukole ki omwana oyo kyemwagalako kulemerako alemeddeko akyalunda embizi z'ematugaawo alundira ddala family eyo bakozi embizi azirundira ddala era abantu abamu baba balaba ne balowooza nti ssente bazijje mu byabukulembeze naye nno ekisinga okwewunyisa ne baganda baabwe bali abalala era nabo akasente bakayina ne botamanyi mbyabufu naliko ne Irene Kayembo naye asumulukuka okategedde abalala sifunanga ku ssente zaabwe naye Irene asumulukuka era abaana akola interview n'atusimbula emitwalo oba gyali 5 awo yagenda n'aleeta omuliro mu kusooka nga ssente zimusiiwa abaana baalya ssente za Kayemba bannamawulire tugenda okupika video akola za base nze n'ebiseera ebyo nga simanyi nti muganda wa Rasta baji bali awo ne gundi ayinayo gundi yawasaayo ono yali agudde eddalu anti oyo babambi Maddox ndowooza oyo omukazi gwe mbadde nkugamba Maddox ganja omukulu yeetonze n'afukamira kati ndowooza we tukomawo tutandikire ku mukulu yeetondedde Bebe Cool Fensosuzi tuddako okugulira tugende wa Sami tumuveeko naye ono Guy Sami yeekola obusobozi ono Guy tusooke tumuyiseewo Guy bambi yayogera ebigambo ono Guy nno bambi nange buli wansanga mpa ku kitiibwa Guy yajjangaawo ku baba musajja wange Nurdini n'amuwa omukisa neyongerayo mpola mpola era interview gye nasooka okukola naye nga musajja mukkakamu naye we yafunamu n'atandika ayogera kina avuma ono n'agwa mu Bebe n'ayogera ebigambo bingi n'agamba alubamu ye yenna ekoma Nansana abe Nansana abo bagitegedde nnyo bano basaalongo lubo abagirimu nnyo bajeyagaliramu ku bitekanika bano basaalongo lubo bagundi bano bannambwayo bagirimu bwe bati bagikwatiridde Bebe ne bavuma omwana nemba ne yeesigama ennyama
ne bamukuba left right kati ekivulu kyabadde kya David n'agenda weerabye bebe bambi ne yeetonda n'afukamira n'akaaba nagasiri kiddira taata agajulujulu nagawo n'onsonyiwa ganja kino kiwa kyakuyiga ky'abayimbi bano abato abasiba nga bajonkera abayimbi ababaddewo okumala kozi ye bebe yasirika abantu bagagamye ne babanga bavuna bagira ono bakuba ono ekituufu kiri nti respect esigala respect naddala omuntu nga takujjonkedde okitegeera waliwo omuntu nga tomuyinaako lutalo ng'ate be bamu ku bahelders ba music kibi nnyo omuyimbi okriticizinga product ya munno at least kuba mwenna muweereza omuntu y'omu at least leka bemusavinga bo bajajinge nze nina n'obuzibu obulala omuyimbi okuyimirira n'ogamba nti biki ebyo temuli okitegeera ku product ya munno ate nina n'obuzibu obulala project ya buwumbi omuntu alina gundi ayina project ya miliyoni 230 ati project ya buwumbi sebo gyaweramu amagezi akuba ekintu kiba kirabika bubi nnyo kuba kati olaba alubamu ya bebe sente gye yakaziteekamu ono omwana tannatuuka wadde namuka inchi bwe kati naye n'atandika okwogera ebigambo atudde n'ono omwana neshira naye no neshira gundi yali amusanti full figure nga agala muyuza kankuba ono yaleese kino n'ayogera ebigambo anyigalirye pesa bwe ligonda kitegeeza n'ono ajja kugonda ekituufu kiri nti yali nsobi ba music critic weebali naye gwe omuyimbi tolina kikola tolina kuyingira that is not professionalism kiringa bw'onaalaba abasambi nga mwenna muli basambi ba mupiira nga Mesa ali mu lunada amukubamu ebituli obanga Sala ali ku Saka amukubamu ebituli tekijja profession naye ate munnamawulire yenna tugeza akola sports oba munnamawulire yenna nga music analyst ye bw'ajja n'ayogera aba n'ensonga lwaki aba ayogedde okitegeera kuba ati yenna gwe bakifumbira yawa credit si gwe omufumbi okitegeera ati ne bwe twabanga tukuba ati mu second nowe bifaananyi ng'omuntu asobola okuwa max ennungi oyo ate alaba nga talinamu wadde ne kaskiru yakakasa nti nno muze mukubi ono omusooli guno agubye n'aguteekako n'ebiviiri gwego gwennyini okitegeera kati ne music being an art nakyo mwekiri naye kirungi yategedde ensobi ye neyeetonda yabadde n'aleese n'enkoko seggwanga wali badde bazikiriza bebe yagiganyaga etondoga yaleese enkoko n'aleeta embuzi nti abaana kye bamukolo kimanyi ennene bweti abaana bakuba bebe balina abaana abakuba ebyaddala anti kati yaasirika bw'oba toli munywevu oyinza obutasobola kati ono yasooka ne yeetonda n'akola ki nga bebe asirise naye finally ayina essajja lye liri ery'omutwe bwe lituula obulungi musajja wange egundi bukenya ye yafuna bebe yamala ayina ne jobless biliyoniya ayina olusuku lwawo nono omwana gwe basinga obutaagala mu nuupu musajja wa Sky naye yadda ku gaali eyo ali okuba kuba kikopo kaya batakuba ekikopo banaalyawa bebe omuwa credit muntu yenna ayina kyateeka abantu mu nsawo bw'omukuba kati Sky musajja watu Bukenya media bw'okuba bebe oba ogenda mulekawo omusajja oyo agulubye n'edduniya tewamulabanga nnemoze ye Dubai naye agulubye agenza akubye ebyeyo biganye kati bw'aba yafuna bebe gwe bw'onaayingira bebe tolowooza nti biba bijja kuggwa bityo bizinesi esinga okufuna kati bebe abajja kuyingira capital waali Sky Soldier artist Amadou Red agasalako n'asigaza kawala Sky tebamututte Kenya yali agenda ebweru okitegedde Bobi n'amugamba yakwetaaga nnyo wano kati bebe kye yamukolera wadde baalinya baasi waali wano naye era kale okitegeera yagenda n'afulumako empewo z'amawanga ne zimufuuwako n'akomawo tali kyekimu so boyingira bebe baba bajja kuyinga kati ganja njagala tugende ewa Sami Sami bebe yewayo n'abanga amuyamba Sami ndowooza teyasiima n'ate we yamala n'agenda ewaani ewa Rastapio we yagenda ewa Rastapio bamubuuza ye ogenze eno n'eno naga ate oli president abateeka ku minzaani yagifuula yambizi bebe tekyamusajja yagifuula yambizi ate nno ye ekyasinga omunyiiza tokiraba ng'oli ate president ala kati omukulu kyekyamutuukako nenkikunyumiza ojja kuseka anti ngenda kikunyumiza ali ku radio 4 ajja kakasa nti bebe tasonyiwa
kino ekikolebwa kye bayita kitya dakiika mmeka zibadde nnya kansooka embuuzi mulaba muyita Nina Rose aliwo mu ne temperature touch bakayita yoliri temperature touch alina eddoboozi ddungi musaamya musajja musaamya nnyo oluganda ngaalukubira dde oluganda akulidde wano oluganda temulimu makoona talent mweri ganja ensonga ya Sami kati gye tuliko ensonga eri sensitive atambula n'akapiira ke n'atambula n'ebintu bye omuswayiri agamba nti ize matakombiri talina ludda ali eno asagala busagazi ekijja kyagenda nakyo yagenda rasita n'amugamba Sami abantu bagaye nti nkusomedde totegerekeka odde eno omanyi bagenda ne bamuwaayo obuyambi bwa miliyoni nga 3 ku kitebe awo okitegeera kakati ate bw'abaleeza nkobebe kyokka ate bw'anafuya nkobebe buli wamu ali awo bamubuuza lwaki ate wagenze eri awoza nze ndi oli pulezidenti ate tetuteeka mu byabufuzi ate biki rasita n'agamba nno ayagala kumma obulwadde buno omukulu ndowooza siganye mulwadde naye abutaddemu nnyo effujjo kuba okusooka bebe yasooka n'amusirikira ssente awo ez'amangu bwamusaba wamugamba zigenze ku simu endala bw'akola bw'ati akola bino akola biri abuzaabuza yasooka n'awaayo essimu ne baziteekako naga ate rasita ssente ozitadde ku ssimu yamukubira ssimu nga ne Nobert waali n'amugamba soma n'amusuulirako emitwalo aga olwagira n'amugamba nti sente ate kozitadde munnange enamba zaakyo zirina egundi ezefaananya kirabika sente rasita teyakola rivaaso ng'abanaku naganze nina sente n'amusindikira emitwalo 3 emirala kati agenda eno emabega boogera mugaha rasita mugasi olabe tazinyongedde obuzibu ne buvaawo mukamuddemu 6 kakati ate ndowooza rasita bwe yalabanga omukulu agenze ekabule n'anoomamukko kati mukunooma jjukira yali amusuubiza treatment abadde ng'agenda ku sajjale nati nti sajjale yakakadde tesukka kakadde era nze era yakubanga emiranga nga manyi oba ssente mmeka kakadde n'agamba rasita kuba naawe osobola omuyimirira oyo mujjanjaba kitange onzadde nga ndi mukulu badde ngenda ku sajjale kigambibwa mbu eri yafunayo 3 oba liri mu kuzimba nga tetumanyi lirwadde naye ate litaddemu nnyefu Sami agenda kufa ngamba ekituufu lirwadde nerinza okuba ligamba kankozesa akadde kano tekera abaana ba kati amaanyi ge mu kufuna gali wano agamba bwe sizifune mu bulwadde nazifunawo naye nkama gyazikamamu mbi nnyo si mwerufu andi kakati obuzibu obuliwo bebe gwabadde ate akyesiga ebintu byatabuse yali ewa akasuku gundi endowooza wagiraba kati yamala okujja ssente eri ewa Rasta Piyu ate n'agattako ebigambo amala okubyogera bigwa mu bebe bigwa bebe mu matu kaakati amusindikira message ng'amulaga nti ate akyetaagayo obuyambi obulala be baamugamba sente ezo ze bakuwadde zikozese bulungi wakigambibwa ku kitebe yajjayo omanyi kyekitegeeza kibaasa omanyi kyekitegeeza omugamba nti zikozese bulungi yagenda okuddamu musindikira message nga bebe takyakwata nga n'essimu amutadde mu bulingo nga takyamuvuba awozamu ani alina ku nnamba ye endala so Sami enkola gy'okolamu ebintu kuba n'abaana bennyini abanuupu bw'ogenda mu comment section bamukuba okumufiirako obufiizi bamukuba okumwogoloza bamugamba gwe toyina sayidi oli awo gabattukana bugabattukanyi leero bwe tukulabye eri jjukira nti omukulu oyo waliwo ebiseera nga obulwadde nga bunyinyitidde nnyo twamulabako ne full figure yagenda apaala bupaazi ne tumulabako ne Tamale Junior ne boogera ebigambo okitegedde mu kwogera ebigambo information n'afuluma nti omukulu yabaddeko bwajje n'oddamulira era nga baagala ayogera ebigambo alage nti Nuupu terina kyemuyambye mu bulwadde wano embeera ebadde mbi nnyo ekitebe naye ng'ate secretary general wa Nuupu David Lewis Rubongoye nga mu wiiki ng'emu emabega yali yamutwala mu ddwaliro ne basasula ne treatment yonna ne bamulekera n'enkalu okitegeera kati ate bwe yadde eno n'ayogera ebigambo kati ate n'agenda ewa bebe n'abaako obuyambi bwamuwa kakati ate mu kaseera ke kamu n'agenda ku kitebe ne bamuwa ate era nadda n'ayogera ebigambo
kati bye byanyiziza kati bamala okumuwa eno ngayogerayo ebigambo ng'awaana bano agenda bazanya dingi dole kati saawa zino bamutegedde akayimba bamuyimbira ka Eagles kati agenda kugwawa saawa eno kuba bebe yamutadde simanyi ne treatment si yamaanyi miliyoni kakadde Bobi Wine yamuwa miliyoni nze bulijjo manyi nti gundi gyagenda musajjali gyagendamu kuba alina engeri gyagidescribingamu nze badde ntiisiza mbadde simanyi nti oluzungu akozesa lungi musajjale yagamba ngenda mmala essaawa 6 nga nsirise ani abimugamba basawo nga bali mu kukola era bannange chances ziri high news obutadda atutadde kababi atiisa atutadde ku bunkeeko obutagambi ngamba Sami kyali kikomedya kirungi kati ate bw'atambula atambula ene saati agisisi anti ebigundi bino tebikoona ngoyo tezikoona ku kyenda si kyekiri bwe leka naawe atambula alaga kana akagundi kana akagendamu obubi olupiira agenda alulaga bwati kyagambwa atabwati mbu kimukosa kimukosa kibi nnyo obulwadde bw'amaanyi nabadde manyi zesono abutaddemu nabadde manyi ezo strategy ezimu zakozesa okwongera okusika omanyi omuntu alwala ate n'atandika okubeera nti ayagala okukamamu nga tayagala ataawo nayongere okubeera okitegedde naye kaakasente abadde akakamye n'enamba babadde baziteekayo babloggers ab'enjawulo manyi munuupu abaddemu n'abantu be abantu b'omu diaspora bamusuulireko naye nakyo kibeereko wamu kirekerawo okutagaataga aleme kusagasaga tayagala kuwona buli w'osagasaga embeera eyo bwete ereetera abantu okujja Sami yaka tayagala kuwona oba tayagala kuwona wata akakeeka ogende ku luguudo otuula oba kati otutami kuba adde eno adde eri tekikola makulu katumusabire naye ye bebe yamutadde agenda kubeera ntaddamu baŋŋambye mbu yagenzeko ne ku geeti yamugobizambwa bwe baŋŋambye bebe ng'akyawa nedda amuti ebigabo Ayogedde tebyabadde birungi yabadde tamwogerako n'asigala ng'awaana eno gye baamuwadde ye n'obutawaana neyeebaza bwebaza kuba kati ono yasooka omukwata n'amutwala mu ddwaliro nga buli omu amulese ekituufu kiri nti embeera ya Sami mwabadde abadde yeetaaga buyambi kati nga tetujja kutunuulira ani abumuwadde bw'aba bebekulu yabumuwadde fena tule bambi bw'aba nga agenze ku kitebe ne bamuwa obuyambi bambi obaayo abantu bannakyewa bambi naye ate kakati bano bwe bakuwa ate n'ogenda eno n'oyogera ebigambo ate n'okola otya otandika okulabikawo tugenda kola ntasiima ebulaagiwa okitegedde Sami teyasiima bebe kati bebe kati amubulutiikinga tamufaako naye kali kajjukire ke yayogera sente ze bakuwadde zikozese bulungi ku nsuusu zikooli saawa eno katugendeko ewa bagabye kaadi naye ebizibu byavudde mu kaadi zabadde saawa ndowooza zabadde zabadde saawa kawungeezi zabadde saawa 10 ngamba omukyala we yatabukidde aliwa yenna owa Bukeni omukyala yatabuse era kawungeezi nga bamaze okugaba kaadi saawa zabadde nga naye kigambibwa mbu akawunti ye bagivubye mbwera opponenti we katogere ku kiriwo era opponenti we eyasuddeyo ogupande ogunene mbwe yavubye akawunti y'omukyala ono batawadde kaadi atya bagihakinze n'atandika okwoteekayo ebigambo nti omukyala yabyogera naye ate ku sayidi endala abantu bagamba ffe tugenda kubikkiriza okutuuka nga Nubian agenze ku official gundi social media handles ze n'ateekayo nti bannange bemulaba ku social media platforms za mukyala wange gundi ebagihakinze si yagiyina naye bwe kiba nti tannavaayo kukola gundi communication yonna kutegeeza abantu gundi mukyala yayogera ebyo nze ndiko okusiwa omukyala yanyiize kuba nze nageze nengattagattamu nga tebamuwadde kaadi okusinziira ku bigambo ebyayogedde sigaza mikwano gyo gigireka gye gisinga ndowooza bajja kufunira omukyala akola ki kuba tugenda okulaba mikwano gya Bukeni mukwano gyani gya Bukeni gye giri mu sisitiimu wano gye giri munda mikwano gya Bukeni ali asooka tulina Rasta Pio yali waggulu addako David Lewis Rubongoya gattako Alex Waiswa Mufumbiro n'abalala lalaawo abali mu kintu kati omukyala bw'aba yakoze statement ezo that is when bw'abanga yazikoze omukyala nze ndaba aba alimbyemu obadde deputy speaker nze ndi timu mukyala yo yakubira banfuukiddwe amuleke nammwe gwe kaakati
omukyala aba afuusa obuzibu omwami bamuwadde omwami meya omwami nange ndi mukyala eno nedda dde wakofumbe kati de wakofumbe oba omwami ajja kuwa ekyobuyambi omwami agenda bba ne woofiisi ayinza okubulwa waateeka omukyala ganje omwami waatayitamu tukubire ebinyonyi tukubire no tukubire lwaki otunulamu eyo perspective omukyala ye bwe bamuwa abasuwadde nti agenda kuyita mukyala Bokeni abadde akozebwa anti bonna basobola okuba bw'oba okitunuliddemu eyo ango bonna bwe batayitamu kitegeeza omwami baba bamuwadde ekifo ekinene meya wa division aba ne offices mwagaba emirimu asobola n'omuwaayo akalimu okitegeera ng'ate ero bw'opimapimamu emisaala gye bafunira kansala tewali nnyo njawulo kati ki ekiba kikuleetera okupinga Mutoni bw'obanga gwalimu akaawo yalimu tulekese ebyo byonna byoyogera simanyi omwami byonna byakubeeredde wakkubi ekidaala gundi yapapyemu Mutoni yapapyemu yandirise ekyosi nekiyiira ekyosi kiyite kandi bagigabye 11 gokunyotaddeyo ebimu byoyongedde okakasa abantu anti abaana olwo boogera ku mikutu gimugatta bagamba olaba Nubian tetwamulabira ku kivulo kya Dax alikka babi n'abakazi abo bafuga okitegedde era gundi gye twasembye okulaba nga ataddeyo ayozaayoza abantu ekibiina omuwakaadi tetunaddamu mulaba nga apositinze ekintu kyonna kitegeeza ki nti bino ebyogerwa bw'aba nga Nubian tannavaayo kugaa nti bannange Facebook page ya mukyala wange bagitutte bagitwala kati abateekayo ebintu n'ateekayo n'omwami gundi ono yabadde avuganya ne Bukeni ono Mutoni yataddeyo ebintu bino naye Mutoni muwagira okutabuka simuwagira ng'otabuka komaye kati obusungu bw'alina teri busungu ki ataddeyo ono bagamba Paulo Mugambe abadde avuganya Nubianiri era wuuno ebifaananyi by'obiraba wuuyo likandabewa yeetaddeyo ddaali eri agada kati kyogamba gwe bwe bagima kyogamba bwe bagikumma ne bagiwa bbaawo ate oteekayo oponenti wo anti yamukyayi leka naawe era yataddeyo right about now I'm single I'm not in relationship anymore eno gundi ya Mutoni nga ina abantu batono yeyo ate babanji yabajja akola ki ekimufuulwa mukyala w'omunene nange musinga amaanyi leka naawe babadde batuufu obutamu wa kaadi balabye nga so bannange bukibanga ddala kituufu yeggwe mukyala Mutoni and I'm sure ayinza okuba si naye bwe kibanga bw'abanga ye atulekesa atuveeko atulekese bane Sauda Madada ali ku kibanda Sauda Madada waali nnyo alina ogguma nina audio gye nawulidde njagala ndaba Dennis ali ku TikTok live kimanyi biki byayogera aganja abantu bagenda kwogera ate mamulire Innocent gusuula kyaleeta kuba tegusuula yabadde amanyi kaadi agirina abadde asibawo makindi ku kooti amwagala ng'akola interview bw'avamu n'addamu eri naye bambi tebamuwadde kaadi Sauda Madada nawuliddeko mbu ayinza okufuluma eggwanga lino agenda wali gundi waani musajja akuze oyo ate mukosefukosefu Innocent obulamu bwe tebusobola bweru lwaki tebusobola mulwadde alina ebirwadde bye ebimuluma tayambala ngatto buba bulwadde ki obwo nga omuntu toyambala ngatto oba abambisirayo byaddembe ate byaddembe bitya alina obulwadde bwe bambi bumuluma saasigale muno bangi be batagenda kuwa nakugambye ekifo kimu kibaako abantu 8 bawaako omu kitegeeza be batagenda kuwa be baki naye nga gundi abadde amansuka bagume buli omu guma okkirize nti ekibiina kyekyo ne bw'onooyogera gobadde okimanyi nti neetantala najja kuba namunigi option yokka gye walina kujja kuba namunigina mu kusooka oba kugenda mu PFF oba simanyi dibiki DF naye bwe weetantala kitegedde Muhammad Musa Luwemba hale Luswa yeyagala ayogera Luswa namulabya alina akavubuka kali okajjukira akajja ku by election ya Segirinya kali awo nga kalinga kakasheshesheshi nabano bansereko kati nako kajjanga kesi ono nsereko werubaga gundi alinga zolo kakati kazze ne kesimba ate kubwa kansala L3 gundi 3 ekawempe kati tebaka wadde
Luso anakaga nakugamba ki? Jangu wano. Nakugamba eno bagiyita independent party. Yena. Nze kati siriyo. Sakugamba tewalemezaamu. Hati ndowooza okirabye. Kati ogenda kuzaako ki? Omuntu yasinze okunyiiga. Sauda yanyize. Ate empisa mbize ze zamunyimisizza kati. Sauda zabadde empisa zo. Sauda kutankula ntalo zitakugasa. Sauda obwefudde Sauda oli ku malendo okuba okuzootya. Ate era simanyi musajja waffe bambi ono sende azanye emizannyo kana ntwalo mukisa guno okwebaza ekitebe kya Nuupu obutawa Katumba Faizo kale emizannyo gibadde ginda swebadde eguddi ey'obuyiiya omwana oyo yazannyanga emizannyo adderi muzannyi mulungi nane obuweereza asomye musajja asomye amateeka yeebale kusoma asomye obusomesa asomye business alina diguri 3 zimutudde ku mutwe lwaki bwajja ku kifonge owaye ekibiina kyekimanyi ekibiina kyasazeewo tebamuwa era nabadde musanyufu Faizo sendi obutamuwa kaadi nze na Seeka Umaru Bakali tonyiiga Seeka assalamu alaykum wa rahmatullah Seeka y'omu ku baseeka babadde bakuta omumu bangambye ate yakuteba kyalewe baayina n'abakwasa ebipande anti nalabya kibu mune bayita omwema kinde nga bakambwe nnyo abakyala nga bataano bagamba ekisasoboka kyekyofe amuza Bukali kwe tufiira era tulangiridde ajje nga independent naye n'awandiika nti ngenda kujja bo bajja kufa naye kyensaba Seeka ogira oddayo mukaala Rasulullahi jangu oweereza abantu ddawo ye nnungi mwana okuva Seeka Muzata bwe yavaawo tulina mafu tulina Seeka Umaru Bakali tamanyi maanyi ge wegali tamanyi so eyo teweesibaayo nnyo wakitibwa Allah ayina ensonga lwaki tebaagiwadde ggwe kadalalla baba kubanga bagiwadde ggwe Seeka saalima Seeka kakkana abantu be Makinde muŋŋambire Seeka mwagala nnyo era nabadde ngimwagaliza naye adde emimba nze mubone yasinze okunkwasa ennaku tegusubula simuvaako tegusuulwa yaswadde nnyo bannange toli mwavu mutwe gwo gwe mwa tegusuula bujja yogera ebigambo abenkyukakyuka bw'otunuulira efula omugezi nobody ekiri ku kitebe kya Nuupu bakansala simu beesuddemu omuguju bamuta muguju poliisi yeeyagala eyitako bayite batunulira batunuulire beetaaga bwenkanya senga bakadi babadde bagiwadde poliisi etabukira atudde owaye wafunye oli mutebenkevu atudde gwe baagala oyisaamu lwaki babalese bali wali bakole bakansala bataafunye kaadi mukakane weetaba mazina g'enkima buli woogenda mu kintu ng'omanyi toliimu wekka ng'olina banno b'ovuganya nabo bwe bakugamba nti munnaakusinza ensumi kakakkana tawakkala senga bagiwadde gwe wandireese gundi ensasa geyo gye batadde ku kitebe naye baleese ekimberembere bakuta ebipande bawanise kanyazi lubongo ya mutubye mutulekese abadaye ganja baby glory congratulations butereevu naye omusajja nga yabadde musanyufu omusajja yabadde n'essanyu ng'omuwala wakaaba naye bambi omuntu walabika amwagala ekintu kyabwe bakivuze okuva omwaka guno we gwatandika bazze batuliisa ate ku simanyi bagenzeeko naye ate kukyala maama Namboze yali tamuse andi yagenda nayogera awo ebigambo omuwala wange bamututaaliko gooti Namboze ga tokiddamu mukazi gwe tokiddamu ofuuse ekidagasa namugamba tokiddamu ennono za Buganda zonna bazigize nabalabye nga batudde mu ntebe Nazaala ne maama n'omutabani ng'omwana yaba Awudde nga Nazaala ali wano baby Gloria wano omulenzi wano naye nkirabye kyokka nga Nazaala asazeeko entumbo yonna ekunukidde bweti entumbo wagirabye nagirabye nga bannange ebyobuwangwa tukyabitambulirako nze kasaba alya bisikwiti ng'entaba Luganda naye bannange abalokole nno baalya maxi abalokole n'abatabuliiki be batema empale abeefuula ennyo mpanvu si mpanvu nyimpi si nyimpi bazitemera ku biti kakati gwe ogira otya bw'oba osazeewo okukola mukolo nga gwa Buganda kati ng'okwanjula tambulira mu nnono zaakwo bw'oba tosazeewo bikola tobikolera ddala mugende mu kyaki oba mugende ewa DC babagatte naye ate musazeewo bikola ate musiiga ekifaananyi nti ate ntabaluganda bo banoonyewo bubiisi baalidde maxi okitegedde ekitasoboka kyekyo so naye tubaagaliza obufumbo naye omusajja yabadde musanyufu nnyo omukazi bw'akaaba naye ekyandeetedde okugamba nti omusajja ono essanyu gye yalijje
anti kati mama Kasaya gamba ndi omukazi omwana ono bamututte goti kiriya ono yabadde yesunga kyengendako nkiraba kati nsobola okukona wenjagalira. Yes, abaana abagendako negundi eyo simanyi bali UK ganja abaana babaayo namugamba tokwata ku nsula suleni ekintu togenda kugibona ebyo biveeko byeddala ate mama asobola okulimba fe kyovala mu busiramu batugamba rata club teweesembereza kuba tosobola kumalako rata club empozi ng'omusajja ng'endiga yamukoona nedda abasajja babaayo tekiriyo kani ne mukyala wange muve mu kwefumba ebintu byonna ate bannange kasita mutuuka ku extent nti simanyi ewaka bamumanyi ewaka bamumanyi yantwalayo dda olabira ddala nga bamukuwadde ero olabira ddala nga ebintu olina okubyeyagaliramu kati bano tebatulimba jjukira bagenda okukyala initially ng'olwedde mbu baali bagenzeeko eyo simanyi mu engagement muze ekitonde ekisajja okimanyi kandi otenda kisajja naye omukazi ng'akwagala mumusule mu lumu babiri nze nkisobola ekitasoboka nze ninga Jonas aliwo ye bakerire ne bakeno tulwate n'endoota nga sina na buzibu ekitasoboka era abasajja abakola ebintu bano ab'amaddu era Jonas bw'aba bw'atyo asookeko mu ddagala lino eryaffe ery'ekinnansi bamutabulire kuba ayinza okuba nga aliko bwe kibanga kisasi kimu ayinza okuba nga n'ekimu tekiwera ekimu oba okyamuka naye nga tomalaako bulungi naye tugenza ogira emikolo naye maama yeekoze ebintu omukazi yayogedde bannange ayogera kino naye maama Betty Namboze yamutuyambyeko ekimala maama oswaza ffe bakulu banno wefudde ekitajjansa from day one gwawoza omutabani wange ajja ne mufumbira ne tubaako ffenna mu kiyungu era nga yatumya ne kamera empya tuku ng'eyina mukwata ng'eyina kukwata bibye kakati nze mutabani amanyi n'okubira banna alo Megatron muliwa obudde no bugenda banange mujje kuba Jonas agenda itako on saa 12 njagala mbaweeyo kokantu tulabe ensonga bwe tuzikwasaganya ate kaakati Nambozo yangenderako naye nga tujja kuba bubi okugamba nti omwana kya Yesu kitiibwa kya Mukama kitiibwa kya Yesu kitiibwa kyani ajja kuteeka ekkubo ewatali kkubo ajja kuseesa Nambozo nze sigenda kufa nnyo naye nze kyemmanyi Katonda ajja kuseeseeta Katonda oyo ajja kuleka nti amemeetula obukalu bwo bwonna bwanteera Namboze yandyagaliza omwana muto nange essanyu lya muzadde kitiibwa kya Mukama naye Namboze yenga naye ali eno tetugenda kukkiriza muntu atawa byabuwangwa kitiibwa omuntu yenna atawa byabuwangwa kitiibwa nga yeekweka mu ddiba ly'eddiini oyo tagenda kukirizibwa ffenna tuyina eddiini naye obuwangwa kintu kiku olutalo lwa Namboze ne maama Baby Gloria nga lwabadde masa naye maama Namboze Kasaya muwadde byamuwa emikolo gyawedde tetuddamu okulaba maama biwedde najja mu bintu kati biwedde maama beere ewaka abaana bakubirengako kasimu babuuze muli mutya bwaba basazeewo ogenda okulambulako maama oyo nze embeera gye yatadde wayinza n'okuyiniikiza ogenda okulambula ku gwo ajja genda tayinza butagenda sawe naye kayabafumbira n'emmere okitegedde so embeera ezifaananako bwe zityo maama kakkana abaana babuulirire ekisookera ddala bano abaana baasize ekifaananyi ekirungi nze maama yantamizza kapo ayogera kino ate taata tayogera taata munnange tayogera nandigambye maama ayina agundi camera excitement naye yagiruddemu yayimba gundi nali ntambula yoyo oba yoyo manyi nazo zifaanaganeza maama aluddewo tuzze tumulaba ffe tukuze tumulaba ne Baby Gloria oyo ebyana byayogedde bagambye Baby Gloria ono enka abajako abalabika yatidde musajja kyagendako si kandi n'omusajja ekyasinze n'okutiisa omusajja bw'akolamu bw'ati awaga ne bwoba ggwe banna ogamba ngenda ku kino lwada tulowooza ssanyu lya kaabe byana liuteeka mu kkoomero nno kyagendako si kyagenda ku luba kale omusajja alya buli kimu ali obulonda ali ebwanyi abirabirawo ate abasajja abo abalina obulevu buno obusalamu obwaba John Speed yemusitaki tebaba bangu so naye nga bannange kongs zigenda eri abafumbo bano basize ekifaananyi ekirungi
mwe abatwala abaana b'abandi nga mubabbye bubbi okitegeera abavubuka babeeyo nga bakawundo abawala baliyo mu buzigo mama yingi ya pole abasajja babakubye enkufu zonna ate olina wodda ogenda kuloopa naye wano okyaddi oyanjudde n'embaga okubye aye namwe abawala abazadde bamwe baweesa ekitiibwa abasajja bano bateeke kababi nze sigenda kuzaalira nga bagende bakyale banjule ensonga zitambule malidaadi n'abaana baliyo babakubye enkufu mu buzigo babazaddemu abaana bagenda amabeere matutu kati gagudde galinga sapatu kakati mulina okulabika nti mutambulira mitendere musajja waffe katukole twezimbe kanne ekyewuunyisa mujja kwezimba omusajja ayanjulemu omulala ekisoboka musajja muteeke ku gundi wano mu kusooka musimbe ennyala abazadde baagala kulaba ng'amanyi nti ekizibu kyonna ekituuka ku mwana waabwe balina gye bagenda okukola ki gye bagenda okuddukira era n'omwana baby gloria yaweesezza bulungi nnyo bakadde b'ekitiibwa nalabye taatanga musanyufu maama nga yenna amema bumenyi maama lwa bigambo naye nalabye essanyu bambi lyamususeeko okuzaala kujaagaana maama okusabuka asabuka naye essanyu bambi muze generation eno gye tuliko abalenzi bayaaya abalenzi bakebezi tuli bayaaya ekisooka ssente tewali kati abalenzi agenda okwebalabalamu yebalansinga agaye nti ngende emikolo sente zange zino na minzaani yambizi minzaani tebalansinga kakananga afunyeyo kannabweteme akatadde mu kazigo bazadde omwana asooka bazadde omwana owokubiri bawoza katwezimbe bwakawuttula emiggo tasobola kuddukira waabwe kuba bagenda mugamba ani yakuwaayo wakyali abasajja abakoba abakazi embugu leka naawe mukampala wano mukampala wano mu mizigo gy'e Kampala wano anti kati kyekyo ekireeta topiki gye tuliko ekyo kyoyogeranga okuba mwana waani kitegeeza nga wamumuwa kati gwe tosobola keera ku makya n'okuba mwana w'abandi miggo olina kyoswali awo zanze sizanyirwako sizanya n'abakazi bwe kakutanda naddayo n'agaa nti bamukubye ne bakubira n'abeewammwe si mu bazadde bo sewanyana nnono afuuse ekizibu omwana waffe twawa kagoma nti agenda kukubako bukubi oswala naye bugino emizigo abawala abasinga boolaba mu buzigozigo mu zigetogete ezisinga bazadde babawala tebamanyi basajja bano akukuba tolina bwakuddukira obwavu bungi kati babajjawa babeera muno nga bagada bakazi bangi abeera muno ebyokukola tewali yava ekiboga yava egundi sembabule talina gwaswalira ali mupapaya okitegedde abamu babakuba ne bagira naye agenda era mubufumbo era bwaddako era nabo bwakawundo kakubye edinisa so enazaalayo nenazaala kakananga azadde abaana 8 mu basajja 8 nenze kati mama baby gloria simuyinaako okuzaala kujaagaana era ebyo byonna yabyogedde nassanyu generation eno bw'ofuna omusajja yenna najja n'akutwalira omwana we ne baby gloria mu statement ze yakoze mu speech ye yagambye bannange generation yaffe abawala abali mu saizi yange bambi babazanyirako naye bw'oba osazeewo hani nojja nompesa ekitiibwa nontwala ne tugenda ne mu maaso ga mukama nzaani ne gamuyitamu omulenzi n'agira bwati n'awaga obudde akolamu ne bwati omukono nga kano kategeeza amupima mugakyo ogendako si kyangu nga ngenda okweyagalirako nno ngenda okusasula ebintu naye bana abayimbi n'omwana muto bamututte nina abayimbi bange benjagala babatwale babazaddemu tebannabatwala ngaani shibba bakutwale naye Proud nakyeyombekedde yagamba bweyeyita kale kati bw'aba Proud nakyeyombekedde oyo tabiriimu vinka ndowooza baakyala ani awo omulala gwe bazadde Spice mpozi tannazaala Spice naye tannazaala naye akuliridde azaaleyo akaana afune n'omusajja nawulira mbu waliwo emikolo egigenda mu maaso ffe tugirinze tetwagala bigambo essaawa yonna Spice Lydia Jasmine ali awo amabeere gatandise okubunduka wagalabye oti yagayisiza manene mazibu kati luli gaali matono wagapimako agagezze kati abunduse ajja kusaatawala abakazi basaatawala ireka naawe ate omukazi kasumulanga azze omugejjo omungi omanya okusaatawala oba mirembe Lydia kirabika mirembe kale mugira mugiyita emirembe bwana awereza nanga talinayo wadde n'ekiwanga Pinki ali myaka emeka kapinki si kakulu ako kato kali myaka emeka
kalinga myaka 2 lebe kekola ne latina mu bimanyi anti babera ku live benu n'ebimu abakola ki bwe kati gundi minister kitatukwatira ku bino era agambye kwata ku bantu nga naye minister okuva lokoda lo ya follows kyako nokenda kukola tujja kuddamu twogere Mama Roda nanda ntalanta Jose Camilo na guy bamwita Bushoke Mama Roda kudakika ziri dakika ziri 49 anamwenda yes zakata kusaba musambu buterevu okay Kamili tufundikira Dr. Jose Chameleon abade mbizibu no yes nebijja ku naye Chameleon bannange yategera kye bayita pyara era omuntu n'ategeera kye bayita pyara nga Kamili abomaze kintu akiruddemu amanyi kye bayita okuhandulinga amawulire kati bino byonna ebyazze yanyumidde nga bamubuuza ku Danera bamugamba ensonga zino ezitambula uzoogerako ki ensonga ezo mansi zinaako buzibu ebintu byebagala okutwala bintu by'abaana bana musajja waffe basiima kasoka kutumireko mugere njawulo basiima ogenze manager wa Kamili asinga kutumireko nyo mugere njawulo musajja wange nnyo basi watabbo so gudi yabadde ateekawo embeera ng'agamba ennyumba ayagala ebintu babigabane namugala byabwe ebigambo bye bitono okitegeera naganze ekinkeeza okupakasa enkolerera abaana okitegeera kale yaba waaba obulungi nayemba bulungi osegeera era kati ekyokola maami mayanja bwakera n'afiira wano era bagenda ayita bamayanja family nubera wamu twabe tukoze tya kati ebintu by'abaana kijja kuggwa abaakumaze okitegedde kubagwa obisikira abaana otaddewo oyogera ebigambo agambye by'abaana okitegeera so Danera kakane atawakale ebyobugagga byonna Kamili byakoze at the end of the day bigenda bba by'abaana byabate baana nawo byogala bakugabireko era bigenda bba by'abaana kati bisigale wamu abaana banaakola ki bana ebyeyagaliramu so sirabawo nnyo kakodya tewali nnyo mberebezi omusajja amuleka kakane finally ono omwana foto omuzogo gwatandika mpola bana abakola kyaba promotinga bigundi business zaabwe za gomesi ne batandika awo omuyimbi ne bakola yawo sima abakoze kukyala sima yabakoze biki baba bagira kunna mukasa wano nayogeza abantu ebintu namukasa bano be babyeyiza naye ye namukasa teyabagamba konti ayanjudde ate yabagambako ate futu yabagambyeko nti ayanje ye babi mami gulo ekizungu kye yataddeyo kyogera oluganda gwe tekimanyi naawe futu ye yakitadde ono omukazi gwe bayita mami gulo bana abatamanyi futu mami gulo yo natunda ebizibu n'obuvi ono omwana ono yali omulalwe namugongo nga yasitama akola biki I came using food they earn me bakategedde yoyo gwe twogera omuwala mbo bamufunira ekizungu ate ono teyasoose babuusa tumuteeka kababi ndebugayogera ebitufu n'ekituufu ddala kituufu ekizungu kino kitwala fu kati basooka ne bateekayo ekizungu ekirala nga kinene kirina amatama kirabika bulungi ne baddamu ne baleeta bakiyita Peter kimaze muno oba emyaka emika omanyi kati omuze gwazejjinja ebyejjinja lwaki mu kifo ky'okwogera olusoga byogera Luganda bisooka yiga Luganda bimanyi wane ekiku waliwo enkola eyazze kati wozza omusango oba mu nsi endala balina ndowooza okubonereza babikanyuga muzisemazinga zineza kati Uganda yefunira nnyo ebizungu kati kipita kirudde wano kiyayayaye kyekeza kiba kiyayayaye bakikozeseza ebintu nga tekimanyi era kyabadde kiga nabadde simanyi kintu kyonna kyogera Luganda kirugumiza nabadde simanyi kintu kyonna kumbe balina be bagisaawo batutadde ku bunkenke naye nina gwe nabadde naye nangamba mbwe ekyo ekintu abakazi kye bakola babaserebu kye bakola ekyokukwata nti ne balimba nti bakoze emikolo kiba kisiraani okwambala gomesi ne weerangirirako okukyala kiba kisiraani era fuutu ayinza obutafuna musajja amutwala bye bino nze sebo bantwalako egundi awo twali tulina emizannyo gye tuzannya nga tukula kati nga bandizza emiguwa bandizza ekintu kyokola kibi nnyo ne bakivumirira nnyo bwotyo bwe bagenda okusibaasibanga okitegeera naye mbwati kibi nnyo oba weerangiriddeko omudibo nabaddeko nekitonsa nabingamba nangamba tebiba birungi kugira n'okwate mu mmotoka ya muno nowooza ate kye naguzeeno nkannyoolanyoolamukata bwoti bino abantu bye basira eyingirako ku mikutu gimugatta bantu oba weekuba bisiraani
kati ono omwana fuutu abantu basereba akola ebintu bino n'otuteeka kababi banange panyanjute kibi si kirungi oba weekubye ekikuuno kizungu kyogera oluganda mwebiri muno era kati ssebo okusanga ekizungu n'omala gakigeyage kijja okutema oguyimmugo ensonga ya Rickman ne gundi Shakibu balina fight ekiro kya leero eri Lugogo bazze beewera ejjukira nti gundi yasooka naggunda ndogwa Deus Rickman yasooka yakuba Rickman bakubandugwa tanadda nangulu tanadda mukuyimba kayimba konna ndugwa buli walaba ka Rickman akayita bbali anti Rickman bwe yatuuka muli yatandika kagundira byaddala kavaayo lingi kewalula bwe wa kali kamanye byamuzannyo okitegedde kuma omusajja yanyiizo manyi kali kwogera nnyo oba yali atamidde manyi n'endugwa kakati era kyekigendo tuuka ku Shakibu neki Shakibu kiyinza okkuba tekisobola anti nga kikubaani ekyo Shakibu okimanyi tekisobola era bagenda ddirigguula bulungi nyonza okusinzira nze kwengambira mbu kirina omukazi munene muzibu bw'ati nze kasannalabanga gundi Shakibu alebedde ku Kazola n'olubuto yalebera Kazola yalebera ani yawangula yoli yawangula naye kyamuwamu bye bino bye bagamba bye naye ampulidde kati Kazola olaba okuba Kazola ne Kazola n'avaayo ankubye naye ampuliddemu n'atuuka Shakibu n'atuuka nembu ne beekwata ne Kazola bonna nga balinga ebikoko kati Rickman atuwa ebikondo wanogeza wa Rickman naye n'omuzika atongere yava nnyo mu bikonde abadde naye agusaze omuzika agusaze ava nnyo mu bikonde bayimbi si kati abayimba tewali Zex ali bweru Zex yabombi naye nayagala kukomawo ali eyo bw'empewo kyemukolera ekizungu kyamusigula ne kimutwala ekyo balina ekizungu kyayisanga waneeka mocha ng'atambula nakyo ye baby mama ate kirimu ku ssente ekizungu ekyo kyamutwala naye abayimbi ze naye omuzira gwamulebeza amatama musajja wa I'm here standing but embeera yakalubadda ali eyo ku bibbaga yali awomerwa nnyo okuwuta ku kigere naye tafuna obesity omugejjo yali munene ng'aliwa agenda kufuna omugejjo emmere gye bali eyo so yabombye taliyo n'abalala bakyagenda butereevu naye nga ganja atuweyoza abantu kubeera nti babadde naffe ku 3 Radio Fensunsuzi Weekend Palapase ki kye tuleseeyo tetugenda kubabeerako entambi okufuluma ekkomera yabadde wakubeerayo entambi yafulumyewo ate yakava mu kkomera adda wanaddayo atambula alinga ekizibu tambitulako ewaka akyayogera n'ebigambo kumeko tayogera ntambi yakkakkanya kuba yagambye ebyefukiiwa bali bwe bati yagambye yeetaagayo omuntu abatuuza nja batuuza ng'ali Newton yagambye nedda gwe oli ku sayidi ye ani yamugambye mudde ku sayidi olwokuba namuwa emitwalo 2 wakiraga era nange sikikkiriza nakola byo muwa emitwalo 2 abatuddemu wakati tosobola wuliriza nsonga za jeefu bafuneyo omuntu omukulu oba papa misa kisemakula atuule awo babawoyewoye otherwise bakyakusiba ntambi oba bakyamusiba ate bajja kintu nkirimu nnyo nenalukoolwa omusanga agulimu nnyo ne musajja wange gondi Council Freedom musajja wange yabadde mpaka ku ssaawa esembayo naye nange nabadde waawo butereevu gandibwadde bokole fujjaawo bano bakasuku bonna namaze nentwala ntambi ku kyemisana bashalomu ne balya ne banywa katera yandikando yabaddewo ntambi yawuuta amasavu bannange so tubaza okuona nti mbadde mutambula naffe sheeno bagende ku Megatron Media YouTube channel gendo berengo subscribinga ku Megatron Media YouTube channel egenda beera yonna nga we tugikoze butereevu ganja ndooza basibe bulungi tunaababeerako basibe